Buganda eri masanganzira. Zenda byo kuleka abana benza dembere kai abooluganda n'emikwano jengenda ndi wakudaga omuntu okuvaje wazalwa nosengukireta kuli Luganda kino si kya muzannyo tata wabula nsaliddwa nnyo nakwennuma ne buli bagwe kikusukka kera ne weekyawa bintu bya Buganda binta bubbi abatukulembera tebabifaako bannange tusabye federo nayo nkosanga kimanyi abaganda twasalawo ekyo ne Kabaka waffe kimukaabya guno si bwenkanyanga n'abayindi basaba ebizimbe ne batabamma abaganda twali akyoba bwenkibuuza nkaba bukabi musajja omukulu okuliranga ntyo kisazeewo nviire eggwanga nyinza okwekola ebikyamu ate amateeka ne ganvunaana kuvoola ennono bannange nze tekimpa ssanyu na ssuubi bwe birikyuka munja kudda ng'omutonzi ye mubeezi kambiira ensi ya Kitange Kibuuka bwe muliro ngamya Obuganda ndidda tebateesaako ebintu ebyo ngumiikiriza abaana battu nkoye kinotusuulira Obuganda magulu nnyondo bamufudde ekita kyagasa muli mpita bwe banakyusa abaye mutunuulire Ssaabasajja bw'afaanana olwava mu nsi ye bamugoba mu nsi ye bajjawo enkola eyali ekibinkiza eggwanga kati abannawo ati olwali mu nsiko nze saamanya nti abantu beŋŋenzi nabo bwe tujja wano ebya Buganda bya kusaanawo Buganda nsi ya Kitange era ne jjajja ng'azaala jjajja ŋŋenda girekaniranga naye Abaganda gubasinze nga mulina mu buyinza ate mu bifo ebisava ebingi tewaliwo akoze ky'amaanyi ng'Obuganda babutwala mulimu kulya Abaganda kyokka Katonga ye yabimbye sijja kulinda biddako nze ebisigadde mbiwulirireyo kulyako mulidde nsa sente kyokka be muzadde mubaziise myaka ataano omuzaala kati bali beevumanga ku malaalo ettaka liguliwe Buganda ate mu ngeri ey'amancyolo tuukake mu bende n'ekibuga okkirize nti batuwambye lwaki tufuuka abantu abasirunga n'ababooda wano ne beekyanga omukulu akulira Uganda omusolo yagujjawo ogwo buli kintu mwosa yesi kyokka eggwanga nga lirigenda ababaka ba Buganda mwerowooze nga be mukiikirira tebannanyiga kanviira ensi ya Kitange Kibuuka bwe muliro ngamya Obuganda ndidda tebateesaako ebintu ebyo ngumiikiriza abaana battu nkoye kinotusuulira Obuganda magulu nnyondo bamufudde ekita kyagasa muli mpita bwe banakyusa abaseka si bavunaana ensonga eno temuli ggumba okuvoola Kabaka nga tuli kwaffe kijja kuzaala emirere embi abaseka si bavunaana ensonga eno temuli ggumba okuvoola Kabaka nga tuli kwaffe kijja kuzaala emirere embi amazima okuva ku myanga Kabaka yalonda Katikkiro we essaawa eno mbikyusa nsonga entuufu ng'ate teriiwo mulemu ebizibu enfaafa ebiruma abantu ebibunye eggwanga tubagambye bassebo tusaba federo regioni tiya kimugireeta mayira akenda bakalemedde kweggamba balinga abajja okulumya ebintu ebyo sikyabiyinza ka ŋŋende mpulira ebiwulire ennaku erumya abantu ewaffe lwabutayogera naye kisuse bantu abajja ne tulwaniriza ate tufuukira enninga ku lwazi gwanga ligenda naye Abaganda mutunudde butunuzi tewali ayogera eri Ssaabasajja gubasinze bye mumuwangaaza nabyo tebiriiyo kigambo federo nze sikisaaga wadde ŋŋenda naye mbabuulira bwe sirikomawo ndituma omwana n'anunula ensi ya Kitange
Nja kulambulula ensonga eno Kibuuka uriya muze ndi muganda Eri abatolo n'abalundi Omutunzi yakisala wekyo Era buli omwalumirwa eggwanga Yemwe yazaalibwa kibeera kive Bovvoola abateeso taata Otezizibwa dda na biwundu Ne mu Bayibuli okuva edda nedda Abayisirayiri kye kibalwanya Olutalo lw'Abafirisuuti bw'obyetegereza biva ku federo Kifaananya ne ku bazadde bw'oba okuba kitange ne nkusanga Wadde walukagga bakutenda bwe mba sikusobola nkwata omuggo Kitalo nnyo okulaba nga n'Abaganda bamu baseketerera ate Buganda Bamanya ensonga ebyo bitunyiiza Tenze Kibuuka mpulire nnyiike Nandi batudde amanya kye ntidde okuyita olumbe Essaawa zino za bunkenke Naye ssebo okunyiga ennyindo kasita oyitiriza njogera Luganda Lwaki mukema abantu bagundi okwekyawa mbuuza bubuuza Buganda Kabaka ffe tukitwala ali waggulu nnyo maaso mungi Kyetuva tumuyita nti sseggwanga okukaatiriza ekitiibwa kyekyo Bintu bingiko ebikoleddwa wano nga bivoola nnyo ekyekifo mwali Z'owentondo kambisigulire bijja kunkubya abantu nnyo Naye ndabye okuleka abaana bakyali batonya abalongo ne Ken Katikkiro muliko w'ekitiibwa bampeera ngende ku yotusi Kanviira ensi ya Kitange Kibuuka Bwe muliro ngamya Obuganda ndi Nibateesaako ebintu ebyo Ngumiikiriza abaana batukoye Kitatusuulira Obuganda Magulu nnyondo bamufudde ekitakyagasa Muli mpita bwe banakyusa Nsazeewo okuleka abange munyiike n'ennakuddala ebisuse lwa biseera bya Buganda eby'omu maaso kizibu okukakasa bwe binaabeera Wabula Abaganda mugayadde ebiriddirira nze temungamba Kinjaziiranye sibagitwala mutudde kabutiira mutunudde Yuze bunyolo mu by'okulonda abaalonda omukiga abanyoloberi Beekalakaasiira ekyo bafuga baakigaana ne balonda waabwe Ekyo kitegeeza mu bufunze batusinga amagezi abantu beeyo Bamanya omusaayi n'Oluganda kyokka muwano temulifaako Neebaza abatono bambi abafubye okulwanirira Buganda Muyogeyoge nnyo baana battu ekitatta muimaate kimala nti Teeka okumira embeera embi okusinga okulaba abajeeza Kabaka Ebinaddirira kizibu bimanya nga naye sitiridde sseggwanga Ondabiranga ddala Kitange Ssaabasajja Kabaka owa Buganda Kino kye nkoze ekiggula maaso Abaganda beebase okumala ebbanga Abakka by'amaziga tebuuzaala gye tuli abalumirirwa ennono n'ensi yo Waakiri kyokyokuuka ejjembe naffe tugenda kkanula amaaso Leefu kitewabaamu wakitiibwa gye ŋŋenda kaŋŋoma embeera ekaayi Kikutte Kabaka mugaawalaayi Ebinaddirira nywedde Musajja